Ensangi zino embeera y'obutonde bw'ensi etabanguddwa nnyo nga kizibu okutegeera ddi enkuba lw'enaatonnya oba omusaale gunaayaka nga naye obuzibu bwonna buteddwa abatema emiti okusobola okugookyamu amanda n'ebirala. Okusinziira ku munnabutonde bw'ensi Nasa Kakumba agamba nti omuti ogwokebwamu amanda gukulya emyaka 7 kyokka ng'ekimala amaanyi gukomekereza mu nnaku 6 zokka nga gumaze okuvaamu amanda ekintu ekyongera okweraliikiriza w'eggwanga gye liraga. Omuti ogwasimbibwa emyaka 7 egiyise tugusaze ne tugwokyamu amanda mu ne tugakozesa mu nnaku 6. So tetukubiriza bannayuganda kikikimu okulaba nga beesonyiira ddala okufumbisa amanda kubanga tukirabye ddala nti amanda ga bulabe eri obutonde bw'ensi. Obanga omuti ogw'emyaka 7 gumalibwawo mu nnaku 6 kati njagala okugamba akifaananyi miti emeka egisalibwa era egimalibwawo mu nnaku. Kakumba agamba nti bakukola kyonna ekisoboka bogende gavumenti okusobola okulaba nga bakendeeza ku musolo gw'ebitundu 18 ku gaasi kw'ossa n'amasannyalaze enkozesa y'amanda esobola okukendeera. Bbeeyi ya gaasi bwetka kiba kitegeeza nti abantu bakyasobola okukola ki okumugula n'okumukozesa. Gavumenti esira yanditadde okulaba nga eyongera okwagazisa abantu okukozesa ebintu ebitali mando okusinga okuba tekako ekifuba ennyo oba ssente okuzimala nga eteekawo ebitongole ebifacilitating okuteekawo ekifuba ate nga ssente zandikoleddwa okulaba ng'abantu baweebwa gas kits. Ono nga yeegatiddwako babije Salo mukugu mu nfumba ey'omulembe bategeeza nga bagenda okwongera okumanyisa bannayuganda enkola y'okufumbisa gas n'amasannyalaze kubanga bangi ku bo balowooza nti bya bbeeyi kumanda ekitali kituufu. Tukubiriza bannayuganda, tukubiriza gavumenti tulabe nga twettanira enfumba empya si ya kwejalabya. Abantu bamanyi batama balowooleza ddala nti okufumba ku masannyalaze oba gasi kwa kwejalabya nedda si kwa kwejalabya kusobola okubeera okwa layisi era tugenda kukola kampeyini ez'enjawulo okulaba nga twongere okumanyisa abantu ku bintu ebiringa bino n'okusingawo. Tukizudde nti abantu abasinga bakyalina endowooza ezirowooza nti nno okufumbisa amasannyalaze kiri expensive nyoba kya bbeeyi nnyo oba okufumbisa amasannyalaze emmere yotiija bulungi oba emmere yotewooma bulungi ate nga si kituufu. Okufumbisa amasannyalaze ennaku zino kati kwangu nnyo. Olw'okwebbeeyi ebyo bye bikozesa mu kufumba ey'amasannyalaze ne gaasi bya buwanana bano bagamba nti bakutandika okufuna ku kirowoozo ky'okuguza abantu ebintu bino ku bbeeyi y'ekibanja mpola. Bo abamu ku beetemu lukuŋŋaana luno walabye boogedde ku kuzibu kwa munnabutonde bw'ensi Kakumba. Ebiti egisimbibwa gy'emivule omugavu gusobola okusimbibwa egyo egyebaawo naye gino egiri medisino tebagisimba giri nakyo ona gyegiteekawo ate tewaliwo research eraga nti basobola okugiimpruvinga somehow kati kitegeeza nti tetwekutuddeko gwe kutuzi environment ne tujoonoona naye ate tutattanye ne future because ebyali tujjanjabi tubyonoonye. Bino bijjidde nga Pulezidenti Museveni yaakamala okuyisa ekiraga ekiyimiriza okwokya amanda wadde ng'abantu bangi abadde bakiraba ng'ekyajja okubamalako emirembe. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.